De kubango mukuru ye lomubala embirisi munanga abadde akoze nga gwaolwa buwomyo kumala kabanga na kabanga omukuru abadde akoze nga sowolo kose kale jukira kale eriwa kale sibode eriwa nsikale yeye ali mutono sibode na mwele ifai mubikola chi mubira banga na mwe mukyane mvuma ndiye kole oli chiduga vofana nenchi mabate munzi vote bwente wintu nula kale no mukuru eno wansi mutono nnyo ne waguru munene nnyo kakati wansi wenkanye ne waguru ennaku zino wansi ewa omukulu ewa Salim Saleh munange wa fiti nze wa balansi nze waguru agwalu abuomi akoze atenge kisinga okubeera ekyennaku oyo omukulu bamujjanja biranga Sweden gendo okyuse blood Sweden kakuleze kasigaleti Sweden Spain ofunye emu olukonvuba Spain babaddenga bamujjanjabira Spain ebbanga lino lyonna naye ekyennaku nti bamutekako sanction mu mawanga ga Europe era takyasobola yadde okusaalimbirayo n'ekigere neki takyasobola yadde okulinnyayo n'ekigere neki ekyo nkulayirira Salim Saleh ebbanga lya myaka mukaga abadde takyasobola kusaalimbira mu nsi za Europe kaakati munnange omukulu essaawa yonna bali mukubikira kubanga wali mukufunira obujjanjabi siwa abadde amufunira kubanga ate nabo bambi basajja bato ne bakazi bato tebamanyi bulungi ndwaddeze babadde bamujjanjabi eri okuva mu gy'ekinaana nga bakava mu nsiko omukulu kati ali awo ku Nairobi Hospital olumubala embirizi ne takyasobola kukwata kkubo kugenda mu Europe kufuna bujjanjabi kale nanga ate ne ntyamu ne ngamba namwe ba genero mulwala abali ne mundu buli jomu nange manyi mwe temulwala buli jomu manyi mwe munangi temuina musai era buli jomu manyi nti mwe simufa era simuti ya kufa kubanga engeri je mutu tamu engeri je mutu tulugunyamu engeri je mubamwe gwanga fetuba tulowoza mwe mugenda kubawo munyumirwe ensinga mulimu ekka munyumirwe ebyobugaganga mulimu ekka munyumirwe Uganda nga muli mwekka bulijjo nammwe mulwala abange musomali bulijjo nammwe mulwala fe bulijjo tumanyi mmwe simulwala fe bulijjo tumanyi mmwe muli ba kitalo nnyo fe bulijjo tumanyi kimwe muli ba manyi nnyo ne Katonda yabavaako era abatya kubanga mutuuka ne time nga muwulira obuyinza mubukisa Mungu zembadde simanyi nti ne bajjeno mulwala abalina ne mundu omuntu akuumwe mundu olwala otya gomusajja akuume mundu olwale emundu ezitali zino ziterera nkukube naye emundu ekuuma Salim Saleh eringa akataasa gomanye emundu eringa akataasa ezeetoolola omukulu oyo obulwadde bwaziyiseewa omugaso gw'emundu kuuma bosi eryo okuva eri obulabe oba ekintu kyonna ekiyinza okumutuusaako obulabe gino Salim Saleh mungu wakuwawo second chance aba bakumi bo bagobe obulwadde bwabayiseewa okutuuka kutuusa okuddusa mu ggwanga nga biwala ttaka obulwadde bwabayiseewa mbuuza obulwadde bwabayiseewa era Salim Saleh baba bw'ofuna chance eddenguru nkusaba aba bakumi bo bonna bagobe kubanga omugaso gwabwe kukuuma okuva eri obulabe obawadde mundu bakukuumi obateeddemu zi magazine obasasula omusaala mungi bo tebalya na kawunga balya bulungiko n'okusinga abasirikale abalala kati obulwadde mbuuza bwabayiseewo abaana abo obulwadde bwabayiseewo okutuuka bayeekole abajje ku live aga eno munnanga omwana atto Salim Saleh olwadde lwagala olumbe lwagala mmututtako
Buli jona mwe muruwala. Buli jona mwe muruwala. Zenali manyinti mwe buli jo. Muli bachitalo nyo. Ne katonda abatia. Ne stani abatia. Era tuwa etu manyi mwe simu genda kufa. Fetuwa etu manyi tuja kugwa wo. Ngeseno mujikungu be. Nga mwe mujirimu. Mweka na mweka. Na yecha ama zima. Na mwe mufa. Rumu ungafu. Ate musangeyo. Awo. Bemwati gumbula. Ni mungu. Tezari wu. Okube chiwadete chinganga jenero. Aba kumite mwari wu. E mungu zari zira zewa kolwe. Chimbe chaita wa jenero. Okutuko kumuba rembirizi. Na atuko koga wa gurune wenka na wansi. E chimbe chaba itawo. Ekimbe kyabayita wa. Emundu tezaliwo. Ekimbe ne kisala. Ne kijja ne kituuko okuluma jeno. Ne kimufuula obulere waggulu ne wenkana ne wansi. Omuntu alina abakumi basasula ssente. Omuntu alina abantu basasula obulungi. Ekimbe ne kibayitako ne kyenganga jeno. Era oyo Salim Saleh. Bw'owona luno. Baba. Aba kumi wa gobe. Ulambo buli mbatiga. Tewa mani kukuma kubanga. Ale wa maro bago wa basile. Choko wa basile wa maro bagobe. Obabuze na bawe mundu na bawe magazini. Kumwe mundu sinosibutamu. E chime chara isewa. Okutuka. Okuagala. Okunzijaku. Obulamu. Yoyensi. Oye mukama katunda. Yoyensi. Oye mukama katunda. Kati yadu search payo payo. Mkuruwe. Na muweleza mu Nairobi Hospital. Uganda te walibu janjebi. Oruvao. Na bagamba secure your future. Secure your future. Gwachingamba ni secure your future. Na we maruwa lio joya gala secure wali ngire future yangi. Na woti ayo. Kwa ngamba ni secure your future. Tosobo la gena mudua yolini mu Uganda mbuma kujanjebi mu secure your future. Mujja kufa mpola mpola. Ale mujja kufa nga muu nuna. Mujja kufa. Nga muu mpuguma. Chukana ne mujikula limbo. We mulu ala mudu kireri. Mbuna sende mshopping eri. Mujitunze mujimazeo. Chokate we mufane baba za kunombo baba zike. Eno limbo ya mwe. Chukana jemuasa ngangensi. Amatobuta. Munangi. Ne mujja. Ne mujifula limbo. Baba zikamu.